Mbeze baba goba baba boda boda mukampala ne emirirano batabukidde polisi eyo ku nguudo lw'okuyoola pikipiki zaabwe mu ngeri etategeerekeka kye bagambye nti kiyinza okuleetera enseene emitawaana. Abakulembeze baba boda boda mukampala gye buvuddeko bakkiriziganya okutereeza omulimu gwabwe kyokka nga mu kiseera kino bagamba nti polisi teyise mu nkola nnungi okubayambako okutereeza omulimu gwabwe. Mu lukungaana lwa bannamawulire olutudde ku kitebe kya boda boda e Kawempe, omukulembeze w'abagoba baba boda boda mukampala Frank Maweje agambye nti boda boda ezikunukiriza mukaka agaze ziwaiddwa mu bikwekweta ebyenjawulo era nga abadde bazivuga kaakano tebalina mirimu. Polisi mu kutandika okukola ebikwekweto yatuwa ensonga nti obubenje bususe obungi. Tukimanyi bulungi nti eddagala ly'obubenje si kukwata bidduka by'abantu. Eddagala ly'obubenje kusomesa n'abantu kutegeera nkozesa ya kkubo ekiyinza okubayamba okukendeeza obubenje. Neyo polisi anebigendererwa ebyennaku enkulu oba olyawo ffe nga ababoodabooda be tulowooza nti bali mutunoonyaamu ssente za ssekukkulu bo baasazeewo okukwata pikipiki z'ababoodabooda. Obwakabaka bwa Buganda buwadde Bannayuganda amagezi okufaayo okwekebeza endwadde ez'enjawulo bamanye bwe bayimiridde. Omwami wa Kabaka ow'essaza Kabula Lumama David Luyimbazi ye yafalaasidde bw'ati mu kuggulawo omusomo ogw'ebyobulamu ogukwata ku nteekateeka y'okugaba omusaayi egenda okubeera mu ssaza Kabula okuva nga 5 okutuuka nga 9 omwezi ogujja mu nteekateeka ekulembeddwamu ekitongole ekya Kabaka Foundation n'ekigendererwa eky'okumalawo ebbula ly'omusaayi mu Uganda. Bana Kabula chenja gala za yongero kumanya nti omusaayi gwe tugenda okugaba sigu wa Kabula yoka, sigu wa Buganda yoka, wabula gwa Uganda yonna. Gwene wawa nga togenda kufuna kumusaayi gwe naye owaayo kulwaba abalala kubanga Uganda yonna bantweta gomusaayi. Senkulu w'ekitongole ekya Kabaka Foundation omukungu Edward Kagwandagala asabye abantu basaabasajja masaza agatannaba kwetaba mu nteekateeka eno babeere bulindaala okuwaayo omusaayi okutaasa Bannayuganda abafa olw'ebbula lyagwo. Dr. Nkanika Moses akulira ebyobulamu mu disitulikiti y'erya Ntonde agambye nti enteekateeka eno ey'okugaba omusaayi yaakubayamba nnyo mu kumalawo ebbula ly'omusaayi mu disitulikiti y'erya Ntonde. Abakulembeze ku ludda oluvuganya gavumenti balabudde bannansi ku kye bayise Katemba agenda mu maaso akolebwa bannakibiina ky'NRM nga azingiramu Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ne mutabani we Genomhozi Kaine Rugaba nti ku muntu omutuufu ayagala okwesimbawo mu kulonda okwa 2026. Omwogezi w'ekibiina ekya National Unity Platform Yoweri Ssenyonyi nga laye mbaka Paalamenti wanaka wa East mu Alabudde nti Katemba ono nti gwe balimu talina gy'agenda kutwala Uganda okujjako okugikonya. Kazanyo kabadi mwami Museveni kagezaako okuzanya. Otherwise Museveni yali badde takola bino ebintu singa mwami Museveni takikkiriza. Kakati mukole ekyo then waveyo abantu abamu nga bagamba nti mu kifo ky'okugenda ne mutabani wa Museveni ono kubanga ebintu tabitegeera ali awo waki tugira tukyasigaza mwami Museveni. So ke kabadi mwami Museveni ne banne ke bazanya tebaabuzaabuza kazanyo. Munsisinkano ebadde ku katikati e Lugogo yennyini ntebe wa NRM atwala zi disitulikiti eza Buganda Twaha Kiganda agambye nti Genomhozi Kaine Rugaba nti bo bamulabanga munnamagye aweereza amagye ga Uganda so si munnakibiina kya NRM batuuke n'okumuteesaako okukikwatira bendera. Genomhozi muntu mukulu mu ggwanga muno Geno wa magye ensonga ye tusobola gyogerako ffenga bamemba ba NRM era oli wa matere tugirinaako buzibu bwonna naye tusengejja mu structure ya eya party era nebatulaga bulungi membership ye nga bwe mbabulidde chapters mu constitution tusobola gyogerako. Mu mawulire ag'ebyemizannyo kilabu y'omupiira eya Southampton The Saints ekukyangira mu liigi y'ababinywera e Bungereza egobye abadde omutendesi waayo munnansi wa Australia Valf Asenhut oluvannyuma lw'okwolesa omutindo gw'ekibogo gwe sizoni ewedde sizoni eno gye tulimu. Okugoba kw'omutendesi Valf Asenhut kujjidde mu kiseera nga Newcastle United yaakamala okukuba Southampton goolo 4-1 ku Sunday ewedde. Southampton agirese mu kifo kya 12 n'obubonero 12 era mipiira mwende gise mbyeyo akubiddwamu emipiira mukaaga era nga abadde kilabu eno yagyekattako mu 2018.
Varufa Senuti abadde mutendesi owokuna kwa baba sinzo kuangalira ku mulimu muli jeno atenga kati afuso mutendesi owokutano kugoba ku mulimu season yeno nga yegase kubalala okuli Scott Parker, Thomas Tucker, Bruno Lage ne Steven Gerrard. Mu kiseera kino Southampton eri mu kwogereza omutendesi owa Luton Town eya Bungereza Nathan Jones okutwala omulimu guno. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Romani Tiles. Amabaati gooserese ekizimbe kyo akasolya ne kawangaala ne kirabika nga kya njawulo nnyo. Gakolebwa Uganda Bati. Kooti e Nigeria esingisiza abasajja babiri omusango ogw'okukozesa obubi omutimbagano ne balebula n'okusiiga enziro omukungu wa gavumenti bw'etyo n'ebawa ekibonerezo kya kuweweenyulwa kibooko mu lujjudde nga buli lw'okwatayo eyo kibooko tebalibwa. Muhammed Burane Mubarak Isa Muhammed be basingisiddwa omusango omunene ogw'okukozesa obubi amayengo g'ekibanja ekya TikTok ne basaaya akatambi nga balumiriza n'okunenya gavana w'essaza Kano e Nigeria Abdul Gwanduje olw'okwe nyigira mu kinyakula ttaka obulabba ino obukenuzi n'okwebakira ku mulimu gwe. Bwetyo kooti eramudde nti bano emisango gibasinze era neragira nti buli omu ku bo aweweenyulweyo kibooka 20 mu lujjudde n'okusasula engasi ya Naira 1,000 ssaako okulondalonda ebisaaniiko n'okwera kooti okumala omwezi mulamba. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gakutusibwako Amasharu Uganda Limited abakwekere dagala glyphoma erito rumbugu demish obuka bwe mwanyi metako kuchiwoto kwa esimu 0733 573 513. Okunonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Russia yensi esinga endala zonna mu nsi okutunda aluminium ebweru waayo ng'emujjamu obukadde bwa dola 6,600. Canada yakubye aluminium emujjamu obukadde bwa dola 15,500 buli mwaka okuva ebweru. United Arab Emirates yakusatu n'obukadde bwa dola 13,500 songa Norway yakuna emujjamu obukadde bwa dola 12,900. Australia yakutaano nga aluminium gwetunda ebweru emujjamu kadde wa dola 13,600 buli mwaka. Netherlands ya 6, Buhindi ya 7, ate Malaysia ya 8 mu kunonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Wikipedia. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya Bassa.